ekitiibwa kya Buganda twende. Wagamba gavumenti yakuno yamugana okuyimba yali badde akuyimbiramu. Ssaabasajja muli bwolwo n'osiima n'akuyimbiramu. Ssaabasajja nina akayimba akapya kenafulumizza akayitibwa ensonga za Buganda Ssemasonga 5. Ssaabasajja nsaba osiimenga kuyimbiremu akayimba kano Katikkiro yakatongozza ng'era ke kagenda okutwala ensonga ezindema y'ebujasi wendigwa bw'olimba tesaalongulu ne wendibangangulayo okufedda kiiko ekirirumba kabaka esikaleera kyalwana okugatta ku Buganda ng'omutu ne bwemba mutulo mba nkirowooza laba ate bwekikoze bulungi si kulimba kala nkomana gyansiba leero ensonga za Buganda Ssemasonga za 5 tezindeese kirinnya mutikka nga nsiri baggazi batangazi Ni mujja musaka tekuba aliweseera byomu tetera kumumanyi nonene ddasi kyenalubirira yimba singa bigiyamba kyamwenda okuwangula kwenga omuntu ate siyo netawangula kwakweyagaliza eyesuza bubi amakeera gamulombera nyekutte mumwa nalema liri okwangolanya Buganda butya Ssemasonga oba kunyaza n'okutaasa n'omulondo abadde ebikola muwamba n'ennono Katikkiro ab'amasaza ne baminisita ab'emmengo olukiiko lwa Buganda okutegeera ensonga enkulemberezo Ssemasonga ebisoomooza Buganda obulyanganga obw'omuse gwaffe obwetengereza bw'ekyobutuyamba olutetezo okubeera ng'ejjinja ey'okubiri bakama bange Ssemasonga obuyinza bw'ebitundu bugasensi olw'obuweereza omulungi kirima buyinza bwafuna amateeka obefa b'emunyika fe tumanyi ekitwaluli emitwera n'eddagala ery'okuvumula nkola ya federal system Ssemasonga ey'okusatu naye tubuusa obwanjabala lwako tufuluusa okuwuma ettaka olema okulitundanga ensalo za Buganda efayo zitegeera buli kika kibeera okujjukira obutaka n'omutala ekisibuka libattakeera abalabe ba Buganda okategeera tobeeriranya baseera batuju ebisa n'emiziko twekisize era ewaffe kibiina wotandala okulira alasa olira ezo zensonga za Buganda 5 Ssemasonga ezo kositegeera nga Buganda bamakojizo tekutiko ezo zensonga za Buganda 5 Ssemasonga kositegeera nga Buganda bamakojizo tekutiko njagala kulaga Bobi Wine omulabe ngagwewe gakwagaleza amanyi ebyala bibyo yegwamanyi bano yabaleka
Signature Mango Selector. Tubagala nnyo abavubuka ab'omulembe omutebi mwebale nnyo kubeera abavubuka bagezi era mwekuume nga muli baki ekirala kyabigenda biita mama tugenda tukula wetwali tukula nga sente zibula ebiseera ebyo wetwali tukula ebiseera ebyo nga fizi zibula ng'oluusi tuyosa ebiseera ebyo
Ekyokuba nga mwabula abanyamwezi ensobi emukubitalo simanyi muwajja